omuli mutunuulira ebbagiro omubaazi gwenno gwe bagenda obbaaga. Kano kakatambi simanyi TikTok bamuwera mu America. Nawulirako nti TikTok bamuwera. Naye ndowooza TikTok awerebwe wano oba mwogera na bubi mu TikTok. Bamuyita TikTok. TikTok. Waliwo omukyalo ono alina obugambo bwayogera obusendeekerevu. Lino lyebbagiro. Ono ye mubaazi. Nze gwe bagenda okubaaga. Naye wanayo na Uganda musindalamu. Ndi awe mulaba lyebbagiro. Ono gwe mulaba wano eyeuzauza ka laptop. Taliwo talina na kyanyigako. Ali awo atunuulira ebbagiro. N'atunuulira ensolo y'okubaaga. Musajja mukulu yeekaziza n'agamba, gwe nno gwe. Ate, tekisoboka kubanga. Simanyi, tujja kunoonya sitoori eno tulabe gye kinaggweera. Omusajja ono alinga eyabadde omugenyi mu kaluumu kano. Engoye, akasenge kasingo ruumu kye kisooka. Ekyekitanda ky'amaanyi, ekitanda kyonna kikkiriza. Naye ebirala byonna ebyalabikidde mu ka video. Bannaye obanga okwata ka video, fubanye okulaba nga teweeyabya ate bweyabya. Waliwo okola ka video golozo genda trendinga n'oyiika evivi. Neweekuba omuzinga puu! N'osaanawo. Kuba musajja mukulu oba yabadde anyiga biki ku laputoopu. Alabika yabadde alabadde final channel. Kizudde. Yabadde alabadde final channel naye ng'eno omutima gumukuba. Atunulira kubagiro na atunulira ne kukibagenda okubaga. Nino kibagenda okubaga ne kigamba nino sigaza obujulizi. Ndage. Engeri gye yakutamu ka video ng'alinga alumya mujjawe. Na yeze n'omala okwata ka video. Esimu eba egenda kumenyeka. Sikulimba esimu eba erina okumenyeka eyo. Okusigaza obulamu mu nsi muno. Kubanga ssebo nyinza okwesimbawo nabagamba ngenda kwesimbawo mu 2026. Nizo kwa ngenda kwe simbao noja ya katambi ingako. Neba mpangula mkalurunga. Engeri je watwala mtu rampu. Chigambi wanti. Engeri dudije ya sima tuko butambi ingopo. Kumurundi kuna hizo kubanga agenda. Katunde kutikitok. Nakabako ya story Zahara Toto. Ngatula gobwelelewe. Na ye. Nasomye comments nange zansa nyisisa ni magamba. Zahara Toto. Wabero welele abane figa. Ato wawali ku TV. Abange chitechi. Ange chifaliso mwabera ofulu wadi nisebo yaje mwengoyi figa nejia figa yaze wetegereza akatambi kali wali kenda soko kola gendo la bezara toto wazinye na tulago mubiri zara toto ngato yiriddewo mubiri sebo nga figa kuiri iranga taba kuchuko hizo gamba yataddeyo muwala mulala nebyo byonna bya TikTok bebyo na bya TikTok. TikTok inengirije inzo kulunji ya muno gamba eno TikTok owa TikTok. Uloza simanyi kogera nkamanyi. Nkamanyi bulunji. Nye wafadha lukoda je. Kubaka teolaba lino bagiro. Ono kubagendo kubaka. Musajia watu olimu bazi. Alinga gamba gweno teka mkatambi na ye. Kubana andaba simanyi jionoda. Sijia kudamusa sura kano kasingo. Kasingo room. Madde ndudde okulaba ku ntimba ya single room. Single room ojitimbira ddala ne jula. Fridge, TV, fumbiro. Byonna biberawo mu single room bagiro kye bagenda okubaga. Anyway. Yeye mbozi ya TikTok. Kati engeri gye biri nti bya TikTok. Ntaddeko buno obuyimba bwange bubiri. Njagala mubuzineko mu TikTok. Nange nfune bu video bw'okuteekayo. Naba wakusagala ya balema. Tekati mwemba kolele chivanaye. Mwebangi. Munyambe mulabe. Kubaye mutalaba. Ate nange nzigwa amaamanyi. Kubante kamu obudde. Mulabe. Kale. Kujukiza nti Happy Faces Give a Smile Project. Ekyagenda maso. Tugenda kubanga. Tugabira abantu. Ebyetaago. Basic needs. Ezewaka. Zetugenda okubanga tugaba.
just basic needs. Emere, bichebio, bintu byokoze sawo mpola mpola. Nga tuli wansi wa NGO jibaita kawechipa. Nga yebidi yao kufulaya, bitunuli de burunji. Ofuboku lava angogoberera. Woboli na yocho nachi osobola. Siba kaka. Woboli na yocho nachi osobola. Ngumpele zangu ngambaza nero kano kakole wekati, kano kakiende wekati. It is the final channel. Tukena kubatu wa video okubanga December lumu. Oja kulava. Chitegeza tukena tandika okurikodingo ba nokuyamba abantu mu late November. Tusobolo kubera nga. By December nga lumu. Echo nacho chitandikeko Happy Faces Give a Smile Project. Tulabenge jetu nzo yamba mu abantu. It is the final channel. Be in the know. I'm out. This is not the swaggerific Jabberwocky. I'll not go down your boho. It's on the beat. Katandi kawutam disi firi mujanjula. Teke mikono wakulu ngamba mgwengula. Jipopu sanse murade kati musitula. Vamu kubo kweheta na kula wula. Dana onodi konto in your buhu. So get it, get it, get it. Naka sukara ini katonda yanya nukula. Beni nyaku stage ndulu yanya nukula. Hallelujah, komu sumbambulila. Praise God, mukama yanya nukula. I said I'm on the konto in your buhu. So get it, get it, the Lord is my shepherd. Manjiga katonda, boma sige kubonyo ngalipanga. Wasige katondomu, boma sige kubonyo ngalipanga. Kiriza bu kiriza. Who gonna kiss to the beat? Lord God. Who gonna kiss to the money? Lord God. Who gonna kiss to the fame? Lord God. Kiriza bu kiriza, katonda wa jakola. Hiti ba muhite Illuminati. Nse nemende katona anga Putin ku Russia. Nemende katona anga Museveni ku Uganda. Siri batanga Robert Mugabe ku Zimbabwe. Ndiku defiance woko tuwaka ya Ghana. Ndi wa UPC wa deni aremye ya Tonda. Ndi mbi the greenie siba mumu sibe. Na iwe nduko kola anga sula kaka sati kayero. I will not the kato in your buhu. Nchawa samula hip hop upaka yemu nakiriza. Hallelujah, gomu sumba mbulilo. Praise God, mukama ya nyanukula. Manjiga katonda, boma sige kubonyo ngalipanga. Wasige katondomu, boma sige kubonyo ngalipanga. Kiriza bu kiriza. Who gonna kiss to the beat? Lord God. Who gonna kiss to the money? Lord God. Who gonna kiss to the fame? Lord God. Kiriza bu kiriza, katonda wa jakola. Wange manjiga katonda. Mkonko nye chigoma nawe chikusunda. Benda yamba wanfamu wafala wantunda. Na ye katondo mula muze ye yanunula. Na wakaliza chokanga wote wanja kaliza. Na kola birunji na yebi chabu yevansa sula. Neva ninjirila neva mfule chitakasa. Na ya manjiga mukama matundi wakulu. Beni nyaku stage ndulu matu wakuba. Hallelujah, gomu sumba mbulila. Praise God, mukama ya nyanukula. I will not decode in your buhu. Eyeba infrakamanto de rikito. This is not the swaggerific Jabberwocky. Manjiga katonda, boma sige kubonyo ngalipanga. Wasige katondomu, boma sige kubonyo ngalipanga. Kiriza bu kiriza. Who gonna kiss to the beat? Lord God. Who gonna kiss to the money? Lord God. Who gonna kiss to the fame? Lord God. Kiriza bu kiriza, katonda wa jakola. Yo, Andy, Navajo Muchalo, yes, the Sida Muchalo, no, Navajo Muchalo, never colonial, the Sida Muchalo, no, don't Sasuza OTT, don't Saberi Alambikua, yes, Mobile Roman is a taxi, Sidina Tamuzevi get it. Sile queen ne wange doja Sokuda mchalo na gana. Gana Engeri jo meketa sende Onon kube chituli munsawo. Okira kempoza Bulichenko lo yaka lo musolo. Rachi Wafunye na malala Batali na sende dadia donati. WhatsApp ongo vieko Facebook kuto yaka la mbeko. Joka wenku wako Kumakobato yaka la ndieko. Olimuzibu nyo, tukola na yo ya kalorie nyo. Yenko lazime nyanyo, okuweze chikumi nduya na nyo. Ogutete igwayero, gota vamo go guanta manyo. Sile kwini olimba nyo, nimbi demia gonkula vinyo.
Mubutufu gukoye Guminkiriza na yonduse Kukubo mwambu girali da mchalo Na yembuse Navayo mchalo Yes The sida mchalo No Navayo mchalo Nebu ekolo genzo sida mchalo No Don sasusa OTT Vyonsa bevira lambikuwa Yes Mobile man is a taxi Sirina tambu zebikere Wabula ndavye Sile queen inzo ndamye On sasusa bulichimo On sasusa TV On sasusa yakana mazi Onadela na kusasusa bulamu Echintu chongachi bulamu Obafu no molala achivemu Guo chito chivemu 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 Baka ambatoli na waka Ochusa chuse miaka Sile queen oli muka Neva kuwe ndulu kwe totere muka Mutimo gumyenyo Iram kulaba tocha mfako Otade molu seko nyunyu Ntanko genzi gwewo Kati tusulira na maluma Maluma Habana cheche chivaruma Chivaruma Neboda mbuka chivaruwa Uwakwe Echote chikuruma Nekezo kameza mwana Chokobo za kuduka batu wanja Mwana Ujakala kunza mchalo kwe Navayo mchalo Yes The sida mchalo No Navayo mchalo Nebwe kolo genzo sida mchalo No Donsa susa OTT Vyonsa bevira lambikuwa Yes, mobile man is a taxi. Siri na tambu zebikere. Sile queen ne wange doja. Doja. Zokuda mchalo na gana. Gana. Engeri jo meketa sende. Onon kube chituli munsawo. Okira kempoza. Bulichenko lo yagalo musolo. Rachi. Wafunye na malala. Batali na sende tadia donati. Wati sapo ngovieko. Facebook kuto yagala mbeko. Joka wenkuwako. Kumagobato yagala andieko. Olimuzibu nyo, tukola na yo ya kalorie nyo Yenkola zimenya nyo, okuweze chikumi ntuya na nyo Ogutete igwa yero, gota famu ogo gwanda manyo Sile queen olimba nyo, nimbi demia kukula vinyo Mubutufu gukoye, guminkiriza na yonduse Kukubo mwambu girali da mchalo, na yembuse Navayo mchalo, yes, the sida mchalo, no Navayo mchalo, nebu ekolo genzo sida mchalo No Donsa susa OTT, vyonsa bevira lambikuwa Yes Mobile man is a taxi, siri na tambu zebikere Zanelo nkulukuta Nizemo kopu mani nkalamata Kanomba ila we senda nusie yaka koze Nake kolende